Amanya nze Herbert Sebuliba ngera ndi member wa ASU Chigwayo chitya Association Saloons and Spa in Uganda Olwaleero nno nsinzidde eno munyonyo gye nfunye saluni emu mwengendo okudemonstratingira saluni kyeki ebimu ebeeramu bye bitya babitereka batya tukuma tutya obuyonjo kiki kye tugenda okyusa biki ebikyuse biki bye tugenda okutereeza okutambulira ku mutindo ogwa COVID-19 amateeka agaliwo Wena ndaba nawe ampuliriza nsaba wegendereze owulirize olabe biki bye tugenda okukola obeko kyoyiga katika nkutwale ku Joy and More olabe kisinga kawo